Entambula esanyaladde mu kibuga Mubende olw'ebikwekweta ebikoleddwa ku nguudo eziyingira ekibuga ekyo okufuuza batannagemwa COVID. Kino kiddiridde abakulembeze bonna e Mubende okusalawo okukola ebikwekweto okufuuza bakyagaanye okwegemesa COVID. Mu mbeera eno wateekeddwawo ebifo ewagemerwa ebisukka 20 mu kibuga Mubende era nga buli gwe basanga nga talina kaadi ya COVID-19 asindikibwa mu kifo gye bagemera. Mu kusooka mmeeya we munisipaali y'e Mubende Ssekiziivu Innocent yalaze okutya olw'enteekateeka eno ekoleddwa nga abakulu abakwatibwako tebanneebuuzibwako. Emba muweereza mu buweereza bwa gavumenti your partners oba okola ekintu olina okwebuuza. Bwe tuneebuuza nti tugera nga tukola okusuula ekiddo nga bw'okyogedde nitwebuuza waggulu nti tusobola okukola tujja kikola. Tetwagala tukole ekintu ate waggulu batukubire nti mwakikoze mutya. Tetwagala kukola bintu kubanga twagala tufune ennamba. Omuntu omugeme nga baakamugema wiiki 2 oddemu omugeme kuba bw'osuula ekiddo awo batugenda kugema ba municipality bokka. Ebyo nga bikyali awo abatuuze mu disitulikiti y'e Lyantonde bafunye eddagala ligema ekirwadde kya COVID-19 oluvannyuma lw'ebbanga nga lyabagwako. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Lyantonde Dr. Moses Nkanika akunze banna Lyantonde bonna okugenda mu bifo gye bagemera basobole okwegemesa olumbulegeero lwa COVID. Abantu oluvannyuma lw'okukitegeerako nti ddagala liteekeddwawo abantu bangi bakuŋŋaanye mu bifo ebiteekeddwawo mu disitulikiti y'e Lyantonde naddala abaana baddayo ku masomero ne bazadde baabwe. Eddagala ligema COVID-19 e Lyantonde eriwerera ddala ddoozi 10,000 lye lireeteddwa era batandikiddewo okugema abatuuze. Gye buvuddeko abakulira eddwaliro ekkulu er'e Lyantonde n'abasawo baggalawo ebifo ewagemerwa ekirwadde kino ng'entabo yava ku bbula ly'eddagala. Abantu abasukka mu 2,000 abawandiisa era abeewandiisa mu SACCO 16 okuganyulwa mu nteekateeka ya gavumenti ey'emyoga mu tawuni kanso y'e Katabi mu bitundu by'Entebbe batandise okwemulugunya ku mayitire ga ssente ze basaba abo abanaaweebwa ku nsimbi ezo nga bemulugunya ku mayitire g'ensimbi ze baasaba kati emyaka 2 egiyise naye nga n'okutuusa kaakano tebannazifuna. Omusasi waffe George William Kakooza katuwa ebisingawo. Nga kino kye kiwaliriza abakulembeze okwekumamu ogutaaka era basinzidde mu lukuŋŋaana lw'abamawulire okwogerera gavumenti ebikikinike nga bagamba nti oba enteekateeka eno teriiyo bababuulire naye bba ab'e Katabi bibatamye. Tujuzize ebipapula byonna byona tubijuza buli lunaku ne peni zigwamu. Tujuza agapapula leero n'ojuza kino ekya n'ojuza kiri akati basibo ne banyabumwe abali ku disitulikiti eyo. Bwe muba mumanyi nti ssente baazibawa muzireete muziwa abantu. Tuli bubi bwe tuddeeka mu bantu ba wansi batugamba ffe tuliko obuzibu. Kumbe naffe tulwanira gye bali bakama baffe ate ne batatuyamba. Kaweefube ono akulembeddwa mu ssentebe wa NRM mu Town Council ey'e Katabi Abubakar Ngobi n'agamba nti awadde abakulu abaddukanya enteekateeka eno sabbiiti 2 zokka okubanga bamaliriza okulambika bannakatabi ku nsonga eno bafune okuddibwamu okwawamu. Kinyiga nnyo olw'okuba nti pulezidenti yaleeta puroguramu nga yakuyamba abantu ate ba technical people ne bagizanyiramu ne bazanyisa abantu bafe abawansi olw'okuba nti baagala abantu banyiige bakyawe gavumenti batubuulire ssente zaabwe bwe zadda. Kaweefube wa CBS okwogera n'abakulu ku Town Council ey'e Katabi atuukiridde kyokka ne batutegeeza nti bo tebalina kye bamanyi ku nteekateeka eno ey'emyoga okuggyako ebbaluwa ze baawandiika okusemba ebibiina bino okusindikibwa ku disitulikiti e Wakiso nga we lutuukidde leero tebalina kye bamanyi kikwatagana ku nteekateeka eno era tulina kugenda mu ofiisi ya mubaka wa gavumenti okutegeera ku bigenda mu maaso ku nsimbi y'emyoga. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'Ebukomansimbi George Bakunda atabukidde akulira abakozi n'emirimu mu disitulikiti eyo Kaawo Kisuule Martin n'amulangira obutalondoola bulungi mirimu egikolebwa mu disitulikiti ekivuddeko mingi okolebwa mu ngeri ya gadibengalye. Kino kiddiridde abakulu mu disitulikiti okulagira Kaawo akole enteekateeka eziggulawo essomero lya gavumenti erya Bukango Seed School litandika okufuna abayizi nalyo liggulwewo n'amasomero amalala nga 10 omwezi guno kyokka Kaawo n'atandika nti okwebulankanya. Ssentebe wa disitulikiti eno Fred Nyenje Kayira, RDC George Bakunda wamu n'akulira ebyenjigiriza mu Bukomansimbi Ziwa Patrick balabye guliguti okwe kuyita olukiiko bukubirire basala amagezi essomero lino eppya eryawementa ensimbi za gavumenti obuwumbi obubiri liggulwewo mangu nnyo.
kyokka Kaawo abakulu abo teyabalinze kutema mpenda ate n'agenda n'aggulawo essomero ku bigambibwa nti yabadde atidde okumubuuza akana n'akataano ku kyabadde alinda bulijjo okuggulawo essomero eryo nga ne bakontrakita baalivaako dda. Kino kye kitabudde RDC George Bakunda n'alumba Kaawo okusomera e Bukango n'amulagira ateeke ekitiibwa mu ofiisi z'abakulembeze abalala mu Bukomansimbi kubanga buli omu ayina obuvunaanyizibwa bwe bw'alina okutuukiriza okutaasa ssente za gavumenti. You have not made a mistake to hand over the school. You have not made a mistake to bring a servant in place, but you do to coordinate it. No. I don't want to give you time to speak. So that one we are going to teach. It is good practice. It is healthy practice. You are aware, Chairman LC5 appraises you, is the supervisor of the CAB in the district, according to the local government. So to tell him that I'm going to come, it's okay. To tell me as a RDC that we are going to come, whether I'm available or not available, it's heresy. But what you have come to do and what you have done is okay. Byebiguweredde nga bakulu bakkiriziganyizza banoonye eyakwasibwa omulimu gw'okuzimba essomero eryo amalirize bitannaggwa. Omusomesa Katodde oyo yalondeddwa ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Bukomansimbi olukulemberwa Ssentebe Fred Nyenje Kayiira okubeera omukulu w'essomero eryo ow'ekiseera okulisobozesa okuggulwawo ku ntandikwa ya sabbiiti ejja. Wabula enkalu we ziri ku mukulu w'essomero ono ow'ekiseera enkalu zivudde ku kubanga afuna omusaala gwa gavumenti mu ssomero eddala ekintu ekikontana n'amateeka aga seed schools agatakkiriza muntu yenna kufuna musaala mu ssomero eddala erya gavumenti oba okufuna omulimu mu ssomero lyonna erya seed school. Ate ekirindiriddwa kaakano be bakulu okuva mu minisitule y'ebyenjigiriza okugenda bagezese abasomesa abatongole okulina omukulu w'essomero eryo omujjuvu baweebwe emirimu kubanga kaakano abaliyo bannakyewa era tebannaba kusasulwa nga bwe kigwana. Disitulikiti y'e Ssembabule ekwasizza ebbaluwa mu butongole eri abayizi abawerako abagenda okuweererwa gavumenti mu matendekero ag'enjawulo ne basiibula okugenda batandika okukakalabya emisomo gyabwe. Omukolo ogw'okukwasa abayizi bano ebbaluwa zaabwe gubadde ku kitebe kya disitulikiti y'e Ssembabule era abamu ku bazadde ab'abaana bano bagambye nti kino kibadde tekibeerangawo mu disitulikiti yaabwe ng'abaana abaweebwa omukisa guno babadde bava bweru wa disitulikiti y'e Ssembabule olwo ne beefuula ab'e Ssembabule. Era nsaba bazadde bannange nga tusiddemu kubanga emabega wonna we tuvudde mu bisanja biri nga bwe mukimanyi abaana baffe bano babadde basoma naye nga abafuna ebifo bino byetufunye bava bweru wa disitulikiti ne bajja bayitira mu byaffe byali tufuna naye ku kisanja kya chairman Nkalubo tusuubira nti byonna bijja kutereera okusinziira ku ntandikwa. Ssentebe wa disitulikiti y'e Ssembabule Patrick Nkalubo bw'abadde akwasa abayizi bano ebbaluwa zaabwe n'okubasiibula abasabye okukimanya nti gavumenti yebakwatiddeko mu kusoma beewala okwenyigira mu bikolwa ng'okwekalakaasa n'okwewala ekirwadde kya mukenenya. Akulira ebyenjigiriza e Ssembabule Muhammad Kigwe asabye abayizi bano okuba n'empisa n'agamba nti kijja kuba kibi nnyo okuwulira nti omuyizi aweererwa gavumenti agobeddwa mu ttendekero. Gavumenti egenda basasulira ssente kyetakola ku balala kubanga government selections muzimanyi kitegeeza ki mugende mubeere bampisa discipline mugende mubeere baki discipline kyamutawaani omuntu afunye basale eya gavumenti ogenda ku university naddala Makerere otandika okugenda maki Katanga Wandegeya n'otandika okwekalakaasa ng'obba emmere y'abantu bajja kugoba ojja kukoma wano nga n'olwekyo mubeere bampisa. Abayizi bano bagenda kusomera mu ssettendekero okuli Makerere, ssettendekero w'eggulu, ssettendekero w'embalala n'endala. Kyaddaaki gavumenti ewadde disitulikiti y'e Kalungu ddoozi ezigema ekirwadde kya COVID-19 eziwera 639 oluvannyuma lw'abatuuze mu disitulikiti eno okumala ebbanga nga balaajana. Ddoozi ziweereddwa Kalungu za bika bibiri okuli AstraZeneca ne Sinovac nga AstraZeneca ddoozi eziweerezeddwa Kalungu ziri 55,502 ate eza Sinovac ziri 519 era akulira okulwanyisa ekirwadde kino mu Kalungu Pasa Kalebu tukayikiriza ategeezezza nti eddagala lino liteekeddwa mu malwaliro ag'enjawulo n'asaba abatannagemwa bagende mu malwaliro ago ewateekeddwa eddagala beegemese. Bw'oba tolina certificate oba kaada ey'okugema tulina ebintu bijja kukalubirira so nyiikira olaba nti byonna neddo omusawo yabiwaddeyo bona mu centers babagemeramu
mugemese naye okusingira ddala tuzireyo nga tugoberera tugumikirize abaana nga bamaze kuddayo ku ssomero tujja kusaba baddayo ennaku 10 January naye weeks 2 ennaku 24 bajja kugwirirawo ddala abatambulira mu motoka aba economy ebyobusuubuzi ebyomwenge ebyo byonna buli omu addeyo. Mu mbeera y'emu RDC Pastor Kalebu tukayikiriza ategeezezza nti wadde nga President Museveni yaggya ebintu ebimu ku muggalo bannakalungu tebasaana kwesuulirayo gwa naggamba. Naye nze mbalabula buno obulwadde bwa buli muntu oba obaguddewo tekitegeeza nti tuleme okwekwata engeri gye twagala twekuume obulamu bwaffe si bwa president si bwa RDC chairman akaawo bwaffe twegendereze tugende we tugenda okujjako bodaboda gye baasibye tugumikirize nayo genda kugulwa. President yagambye kafu weeri okusingira ddala bodaboda naye abalala kafu yonna bajja kugigula buli omu ayagale naye manya nti ebyokwerinda biva ku ggwe kuffeffeka buli omu asooka ayerinde then ajja kubanga afunye obulamu. Banaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasi Zinsubuga.